Abavuzi ba pikipiki z'empaka nga bali wamu ne bazadde baabwe basisinkanye ekibiina ekitwala omuzannyo guno mu ggwanga n'ebweru waalyo. Bano basinzidde mu lukiiko luno ne balombojja ennaku gye basanga mu muzannyo guno nga n'abamu bayozezza ku munye. We have children, we have girls. We want to push girl power. We are lacking gender balance. Like when we have our races, now race, you only see women, men. Bazadde b'abaana bano abavuga pikipiki zino ez'empaka ababadde abakambwe ennyo ebitagambika bategeezezza nti abaana baabwe bafunira obuzibu mu muzannyo guno naye ekibiina kino ne kitafaayo ekiviirako abaana bano okubonaabona. Pulezidenti yabaleebaza management tegadde maanyi gaki ga management naye weyamenyeka wano ewaliwadde akasimadde okumucekingako so far $2 million has been spent and still spending. Let's put on anything from the management instead of just being negative. Bano bongeddeko nti ekikwasa ennaku kwe kuba nti abatandika omuzannyo guno wano mu ggwanga kwe kuba nti basuulibwa ebbali ate nga be basinga okumanya embeera y'abaana bano. Ekinneewuunyisa buli kyatandika ekintu bongera wekiriwo bamuyita bamwebuuzaako n'abasinga batukasa mutukkirize bwemba mulonda be mulonda abakuteesa zensuubira temwampise oba lwaki temwampise naye kati neetaddewo tulino neetaddewo wenna bwebwana kuteraakuwanako mbadde njagala ekimusayininga nina okusayininga kitegeere wandi wabyameza nnyo ebyo muleeta byolokwasa ebyo bya olina okuba ne gundi sibimanyi era tutandika mwatwegayire kati mwatuuka tetukyatumanyi soba asiniya era saawa ezo bw'oba nga oleeta abantu abakwatiridde omuzannyo okuguja wansi eri mu 80s okugutuusa wano we muli bu Kenya tayinza kubulawo siyinza kubulawo naye bwe bituuka mu ntegeka mu kujja okulabikaku tebaalo ne tubeera nga tetuliiwo itizi. Basabye abakulu mu kibiina kino okubawa omukisa balonda obukulembeze bwabwe basobole okwetegeera wamu n'okugonjola ebizibu byabwe. Ab'emmotoka betegeera bokka, aba piki nabo twetegeera ffekka. Tusaba mutuwa omukisa tusobole okulonda omukulembeze owaffe owa piki. Posite zisigadde zonna mu federation tusobole okwegatta ne tukola ki ne tulonda abakulembeze. Naye kino kyo tusaba kitukakatako tumanyi abantu be tusobola okukolagana nabo ate be batasobola bali clubs ziri endala otuyambako tutegeerera. Nikulu Verenius amanyiddwa nnyo nga Sudiru nga ye pulezidenti atwala ekibiina kino wano w'asinziiridde n'agumya abavuzi ba piki zino nga bw'agenda okubawa insuwa kibasobozese okufuna obuyambi nga bafunye obuzibu. Thank you so much. I don't have much to say. I will let you, because we are behind schedule. I am told by the secretary that we have just started the symposium. But like he says, after lunch, we are going to have a one-on-one chat and discussion with you, the riders and stakeholders. And we hear your problems. I will tell you what we have in store for this community. Tony Mayanja, Kuradeuta TV, Amasukulumu.